bali kwekuumira kumukutura ka Uganda lifestyle amanya nze sigaba murishi mbagara nyo ina James Zero kubanga mugoberera akatika kati waliwo omuselikale yekubye esasi wabize bye bamusinzo obuzito nasalawo ya jembudde atenga no wa taxi malaaya ya mubiye itakuzira musambu ziremu kyenda mokaga aga munana tano mubiri ngowe natawanyizibwa obrado wa houses oja kubera ngo ufune dagara area abo ligendo kujanja obrado obo uterere obere bulungi itakuzira musambu ziremu kyenda mokaga aga munana tano mubiri oshitegede katika kati watax nga amanya ye Mike onono olwanyuse n'agamba omanyi kuzine sawo mukaga empewo mpitirivu kansoke nfuneyo gwe nonde kubo osanga anampa kabugumu ono tyabadde mubi yagenzeeyo mu bitundu bye Katwe yafunye malaaya bwafuna yo malaaya n'asalawo asasule emitwalo gye ebiri kinonono jabadde gya looji ng'era asasudde ekiro kiramba malaaya naye n'amuwa emitwalo ebiri n'ekitundu kiregeeza nga agenda musanyusa ekiro kiramba kubanga munnange malaaya oli waba amuwadde emitwalo gye ebiri n'ekitundu kiregeeza nti nga bwe bayingidde ku ssaawa mukaaga wayagala ku musanvu oba munaana oba mwenda oba kumi oba kumi n'emu oba kumi na bbiri ye wayagalira ekintu wekitambulira kati wa takisi myaka 3-5 mwami Mike bwatyo olwayingidde mu looji yasobodde okubanga afuna kiyasasulidde okuva ku ssaawa mukaaga paka ku ssaawa musanvu awo nawona ngali mu kisaayi ky'omupiira asamba era ng'ateeba amagoolo kati nanno kati bano baasoose nga tebannayingira looji mu bbaala emakindye n'asooka amunywesa omanyi bano abakazi bayaayi naddala abo abakola ogw'ensimbi gw'onywa kulaba onywanywa bw'alaba ng'ogutandika omukubaakubamu nga yeetololamuko katono ng'akwatayo olugalo ng'aguzza gwanywedde ng'akoma waanywa omulala kati fine gwe nawe oba oyagala omutamiize atamiire osange ekiwedde naye era naye takuzibukula maaso era akulaga nti atamidde kumbe aba akyalaba bulungi nnyo kati n'ono omwami kye yalowoozezza nti ntutte kiwedde ngenda kubeera nga neesanyusa bulungi nnyo olwamaliriza nga bwe nkugambye ku ssaawa musanvu ono omukyala teyamulonzalonzezza yagenze mu maaso n'okubanga amubbako walet naye nga walet gyabbye mwabaddemu emitwalo 20 obwo bwe bwetaano buna nga mulimu ne pamiti ye driving permit nayo nga mweri nonno n'ebipapula ebirala ebyabadde mu walet eyo kulonaagattako essimu nayo n'agitwala n'azzaako ne smartphone nayo n'agitwala n'engatto teyazimulekedde kussa ne t-shirt hii bw'oyambala essaati n'empale ate n'ongoba byonna yabitutte era n'amuleka awo seke bambi musajja wattu byamusobedde n'anoonya ekyokuzzaako nga takiraba n'anoonya ekyokukola nga takimanyi n'amanya kati banzibye nkoze ntya bw'atyo yatambudde bukungujo paka waka naye nga tamanyi butya bwabitandika kubinyonnyola mukyala nti munnange gyendaze banzibye nti ani akubbye nti neeko mutuufu oba tolina ngeri gy'obitandikamu kale byonna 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 byagenze okubaawo nga mwattu ensonyi yazinaabye dda kubanga engeri gy'abadde ayambaddemu okutuusa we yatuuse ewaka nga tetegeerekeka nga yeeyogerera ekibaddewo
Musajja watu yakanya kulajana ndi yani ndekedde pamiti yani ndekedde waleti yange sente nebe yanabitwala ne kati ebiwandiiko byange kale nono nyongera kubiriza abasajja mwenna bannange bobo ino mukyala sima necho chakuwa kubanga ate jolaga jogenda okuva omuletera obulwadde anana ddala mmwe abatakisi muvumaganya emirimu gy'abannammwe oli agamba nti buli stage takisi ya bba wange weeyimirira abaawo n'omukazi naye nga ddaladdala kituufu bonna bonnawe kiri kale nono omulyamamba abeera omu n'avumaganya ekika nammwe tujja basaba musobole okubanga mweddako mwebale katika kati omusirikale Alfred Obida ononono nga abadde abeera saidi zeeyo mu barracks y'ekiganda ono lwavudde ku mulimu n'akomayo waka olw'ebizibu bye byabadde ebingi ne yeekuba essasi mukyala we yabadde ali awo nawo lya ssasi livuga okutuuka nga Alfred ali mu kitaba ky'omusaayi ne yeebuuza ogubadde nga tamanyi butya wayinza kubitandika natamanyi butya wayinza kubimaliriza bwatyo musajja watono weyavudde mu bulamu bw'ensi mukyala we ne bimusobera era waneeno amyuka omwogezi wa poliisi mu Kampala n'emirirwano Luke Owesigire agezaako okutegeeza nti bagenda kubanga banoonyereza ekyaviiriddeko omusirikale waabwe okwokuba essasi newankubadde nti era baka abasirikale era ababaddewo basobodde okubako bye boogera ne bagamba nti bannange akulira poliisi mu ggwanga Martin Okoth Ochola agere maaso n'okubanga abasirikale bonna abapoliisi bwe babeera badde ewaka babajjako emmundu baleme kutambula nazo kuba bagamba nti ononya n'engeri gy'otandikamu okuyombesa bbaawo ku nsobi gy'aba akoze naye ng'okimanya ayina emmundu nti ate omunyombesa n'anyiiga n'ankuba essasi kale bagamba nti omulimu guba mulimu naye ate we batuuka ewaka balina okuba abantu omusirikale ekimufuula ow'ettabbu ky'ekyokulwanyisa ky'aba alina oba tusobola mutambaala oba tusobola mukolako kajagalalo kasi obanga okimanyi nti ayina ekisi so wano bagezezaako okulaga nti bannange poliisi ya Uganda mugezeeko abasirikale okubanga wabadde waka muba disarminga akomewe waka ngali ye nga ye dhani okomuta okoma we waka nga already aina ekisi so ekyo baka abasirikale be bakisabye nti abasirikale mubazi waka ng'emmundu bamaze zireka ku mulimu kubanga bo babeera babatya kati ng'oyo omuntu alina emmundu ne wabanze ne wabo musanze ayagala kwetta kati onamutambaala otya nti tewetta omuntu wamusanga nno n'obanga alina akaso onaagamba owaayi ne wakankasukira artistiko nsobola okeewoma n'oba tokeewomye ne kaba kakufumisa ewanu tomanyi osobola okuwona naye omuntu ayimirira buyimiriza erina kutunuzaamu omundu nga n'oba osazeewo okudduka asooka okuba essasi n'akutta kitegeeza nti ekyo kibeera kya bulabe nnyo naye nga kibi nnyo ekyatuuseeyo ku sayidi eyo.